nsanyisa okulaba ku kukende tivi akulaba ku kukende tivi ayagala kumanya biki byewenyumiriza mu busiraamu nenyumiriza okuba nze kennyini ndi muntu musiraamu kakati bweyogererawo wenasookera waliwo akatawuli kebweyogerera omwaba amanyi kaweramu emizikiti mukaaga mulamba naye ngaogusookawo nze nagusookawo okulinaana ekisaawe ky'omupiira kibayita nangoole nalondebwa okubeera ku disitulikiti kaliwa kampala nze kennyini era bwe nvudde mu kifo ekyo wano wenjogerera nze nzirira imaamu omukulu ku muzikiti omukulu ogwa uganda ogumanyiddwa nga Gaddafi National Mosque nze mumyuka waagwo nga mumyuka Sheikh Rajab Kakooza omuntu ali mu kisiibo ennaku zino oyinzamu obubaka ki okwegendereza kuwegendereza mu kisiibo obutakusalako ne bwoba omaze okusiiba omulala ayinza okulowooza nti okulaga empisa ennungi nteeka okuziraga mu kisiibo mukka ekitali kituufu empisa ennungi oba oli mu nsiko oba oli ludabwa empisa ennungi teziteeka okuvaako ebbanga lyonna.